Kakati munaye omuntu omulala gwe twasipooti nze waliwo omukyala mumumanyi bamuyita Lydia Jazmine. Nzalikiza Jazmine oyo mumulabidde ebbanga ddene mukyala muyimbi munaye olwatuuka ennaku ezo nga afunamu obutakkaanya ne maneja we. Maneja oyo mumumanyi bamuyita Ron Mulindwa. Kati baya dambi akuzanya filimu n'okumanejinga managinga abayimbi naye nga ye yatandika obsessions. Era mujjukira obsessions y'ebiseera ebyo ye yali nannyini waayo, tutwalanga nannyini waayo kubanga abantu bangi be yali yateeka mu gurupu eyo n'oluvannyuma baagenda bakolaki. Era obsessions eyo ne shiba yennyini yali abaddeko mu gurupu eyo. Ba gurupu nyingi zaagenda zivaamu ne bakola endala bagita Infinity n'endalalala zisimayi zidansa oba ki. Omwami ono ng'atandika okumanejinga Lydia Jazmine nga bw'obimanya ebyabayimbi omuyimbi abeerawo nga lifestyle emumenya mwe mulowooza nti ali bulungi ate nga atya okutambulira ku bodaboda munja mulaba ate nga talina mmotoka. Maneja kye yakola n'amufunira akamotoka ka Mercedes Benz n'akamuwa. Kye tutamanya nsonga yali akamuwa mu byakuba nti amumanejinga oba waali waliwo ensonga endala ezikola ki ezeekweseeyo olwatuuka ne bafunamu obutakkaanya bwe bataagala kwogera nti oba waliwo nga bwomanyi ebitera okutabula abayimbi ne maneja awo ebitera kubeera bintu bya ssente. Kyetutamanya oba bafuna buzibu bwamu bya ssente oba byalimu laavu oba byalimu ki. Maneja olwafunamu obutakkaanya n'omukyalo ono kye yakola ng'amuggyako emmotoka ng'amugamba ddayo ku ki ddayo ku bigero olamage okitegeera. Olwatuuka omanyi omukyala naye n'addawo n'agamba nze wadde okigyeko emmotoka nze tebinkwata kungenda funa Benz ekola ki Benz esinga esinga eyo gye banzigyeko ate bwaludde ku kabaga akamazaalibwa yalabiddwako ng'aleese Mercedes Benz eyaweereddwa omuntu ateebereza okubanga oba waliwo omuntu amwagala omulala yagamba yagyegulidde naye tuteebereza okuba nti yakikoze ki si yeyagyegulidde. Abala bagamba oba omuyimbi Eddy Kenzo ye yamukwatiddwa ennaku n'agimugulira so byebyo ebyali Lydia Jazmine.